Obwakabaka bwa Buganda bukyali mu kusoomoozebwa olw'abantu abakyagenda mu maaso n'okusanya ebifo ebyenkizo mu Bwakabaka mu ngeri y'okubyesenzaako mu lukujjukujju olw'ekiseera bwe kiyitawo ne baliguza abanene. Olw'okuba nti emivuyo gino Ssaabasajja Kabaka azagiwulira yasalawo n'akwasa Oweekitiibwa David Kyewalabye Male obuvunaanyizibwa okulaba ng'ebifo byonna ebyenkizo mu Bwakabaka tebisalimbirwako era okuva obuvunaanyizibwa buno bwe bwamukwasibwa yatandikirawo okubirambula okulaba embeera gye birimu. Oweekitiibwa Kyewalabye azaafuna okwemulugunya okuva mu bakulira ekika ky'ekibe ku batamanya ng'amba basalimbira ku mbuga y'ekika kyabwe Wantaayi esangibwa mu ggombolola y'ekiga ya Golomolo mu ssaza Kyaggwe. Oweekitiibwa Male nga awerekeddwa ku Ssenkulu wa Buganda Land Board omukungu Simon Kabogoza wamu n'omutaka Muyige jjajja w'ekika ky'ekibe babitaddemu engatto ne boolekera ku mbuga y'ekika kino okulaba embeera bw'eri. Bano balambudde olusozi Wantaayi ng'ekifo kino kwe basumikira omukulu w'ekika ky'ekibe. Bano babadde bakyalambula ate gye bafubutusa abasajja babiri abayita bannannyini ttaka okutudde embuga y'ekika ky'ekibe era bano batandikiddewo okwanziganya ebisongovu ne Minisita Kyewalabye nga bwe boogera ebigambo ebivula Nnamulondo. Njagala okuliza kwedda kikataano yogere nange njogere. Right? Yes. Katisooka ebibye. Lino ettaka lya bwannannyini si lya Buganda. Mean si lya Buganda we Muganda nti Kabaka. Lino ettaka lya bwannannyini lya Kayizi family. Okitegeera? Bwe liba nga lya Kayizi family. Abakulu abo bajja ne bangamba balina yene ebyobuwangwa, which is fine. Kati kino ekibanja kyatundibwa. Bwe kitundibwa kyagulibwa omukyala gwe bayita Winnie. Okitegeera? Ne ngamba omukulu ne mugamba please obutayagala kuleeta bugundi kerere yonna. Kakati kye tugenda okukola, ettaka tebalirambula nga kibanja, ndibapima mpaanyi biwandiiko. Ngenda kusaba, mukwate kubanga naye tuyagala kubeera wano nga weereza, ng'okaayana bw'oti. Bwe kiba nga kyoyagala kibeere mu ddembe, kituufu? Naffe twandyagadde obeere omudimu. Niki tasobola kukkiriza nti amaloboozi oba obuzito bwonna bunaawangula ensonga eno. Naawe nga bw'olabye bw'ogambye nakaya n'ekintu kye nnagula, kati ab'ekika ky'ekibe abaaterako jjajjaabwe ku ttaka lino booluza tebaakaayane. Embeera eno etuuta akaseera akawerako ng'Oweekitiibwa Kyewalabye asaba abasajja bano okuleeta ebiwandiiko ebiraga obwannannyini ku ttaka lino ekintu ekibalemye. Tuleme kudda mu ttale muno kulinkana nga tugambye oli musajja Muganda. Sima kulekera minisita wa Kabaka. Mugaba wange nsonyiwa obumalirizi mukuganolya mazoko. Kati gwe sooka muleke ebintu by'ettaka nze ebbanga lye ndibaddemu bimalirirwa bakwatibwako. Kati by'ogenda okwo. Essaawa zino nzenduwo nzenvunaanyizibwa ku biriwo. Kakati wattaka. Kati kino nkibagamba bwe buti tujja malabuddi. Yabuze togenda. Kakati nabuze togenda nani ne munzi Paul. Tirogala ku samani. Era togende mukulu kayizi gafenna tutu. Yes. Ayogerere your name. Kati ebyo bibye yasye mwe mubijjayo zagala kumugenda mweyo. Ye mayi buli kino obudde bwacho. Nenze ndoza bitwa twagala abaganda bagamba katali kabbe. Ngoye ngwa ebulingo sura mulyango. Kati kino tugenda kwesa maloboozi. Fena tugenda kwa wekitiba. Nzize kulaba ta. Ndirabye nga minister. Ripoti njia jikola. Kati mkulu minista. Mkulu minista. Na kwa nila chikatao no yige. Anange mpuliviza. Kati polewe tuti. Fenatu inauwa uweta. Fetu inauwa uweta avu uwe nono. Uwe inauwa uweta avu ndozo uwebio vio kore lao. Sinze mkore lao. Oba uwelewa. Nzende na njini. Aha. Kati noru echu. Aba gonjo lebitu babela wa nanyini babidi. Chitufu. Chitufu echu mkula hizi. Yes. Kati kwate hivi wandi kovyo. Naffe Buganda Board kereeta ebyayo baba no weebali mukkaanyi we musisinkana tuleme kudda mu ttale muno kulinkana nga tugambye musajja Muganda. Oweekitiibwa David Kyewalabye Male asinzidde wano n'awera nti ku mulundi guno tagenda kukkiriza muntu yenna kusaala embeera ku zaabu wa Buganda. Abatali bantu baffe wano okusalawo okubeera nti be bafuŋŋamye era bakuuma ebifo byaffe ebyobuwangwa babitugabanyizeeko. Ekyo ng'Obwakabaka tetujja kubikkiriza, tujja kukirwanyisa okuva kuffe ku bazzukulu bannakameka okutuusa tulikakasa ekifo yaffe ebyennono teri muntu asobola kubituggyako. Ssenkulu wa Buganda Land Board omukungu Simon Kabogoza agambye nti ng'ekitongole ekivunaanyizibwa ku ttaka ly'Obwakabaka baakulwana bwezizingirire okumala obwannakigwanyizi. Tugenda kuyimirira, tuli banywevu ate ensonga z'ettaka tezibeera za bigambo, tezibeera asinga okwogera amaloboozi amanene n'ebigambo ebingi nti yawangula. Ensonga z'ettaka zibeera za mpapula, zibeera za bwino. Tubasabye ababadde balinawo abalaga nti balinawo bye bakolerawo baleete ebiwandiiko byabwe, tubalekedde ennamba zaffe z'amasimu nawo okutusanga. Omutaka w'ekika ky'ekibe Muyige Suleiman Kinaalwa alaze obwennyamivu olw'engeri batamanya ng'amba tebagenze basanyawo ekitiibwa kya Buganda. Bwakabaka bulina okufuma ennyo okulaba nga embuga z'ebika zonna zikola kizikuumibwa
butiribiri oba ebika bitayina mbuga zaabwe birenga basobola okuzzaawo embuga ezo obuganda busobola okukola ki okudda ku ntikko mu kusooka oweekitiibwa David Kyewalabye yatandise nakulambula mayiro ya Seruti ku kyalo Kawongo Bukoba Mugomba ya Mmyuka na Kifuma mu ssaza Kyaggwe ng'ono yayisiza Kabaka omwenge Seruti Paulo Kidda asabye Ssaabasajja Kabaka addemu okuba obuvunaanyizibwa bwa mayiro eno basobole okutambuza obuvunaanyizibwa bwabwe mu lubiri abantu abali ku mayiro eno tujja kubeerako nabona omutawaana tujja kutambula bulungi kubanga Ssaabasajja Kabaka ayagala bantu ate ne Seruti ayagala ki Oweekitiibwa Kyewalabye yasinzidde mu kulambula kuno n'akubiriza abakulu ebika byonna mu Bwakabaka obuteekwasa muntu yenna wabula bakolere wamu bazzeewo ekitiibwa kya Buganda naye n'abataka abali wano abaami ba Kabaka mutegeeza abantu abali kuno katuna bakutereeza oba Buganda Land Board obaani kasaba ganti mayiro ya Seruti eyo nono Posiano Mchibi BBS Ageesigika mu ddiiro lyo.